nsaba katonda ayambe parlamenti ya ejene bill eneewonya bannayuganda okusalibwako ebitundu byabwe ngekyama n'abaana bafe abato myaka ebiri myaka etaano mubadde mubannamawulire mubeera mubannamawulire namwe muli bannamawulire muwulira sentiments ezigenda mu maaso tyomwana ebbujje lya myaka ebiri balisazeko ebitundu byekyama omwana oba obulenzi bamusazeko ebitundu byekyama nebiro ebintu byabikolebwa okusinziira mu muntu ayagala amaanyi ndowooza ag'obusamize n'ebirala bwe bityo kuba tebasalako bintu bya bitundu bya kyama kubikola kirala okujjako okubikozesa mu ngeri y'okusinza emisimu n'ebirala byonna nsaba singa kisoboka paalamenti eteekewo etteeka nga ligamba nti singa enzikiriza y'omuntu oba eddiini y'omuntu oba ensinza y'omuntu etwalira kuba nti alina kusalako bintu abitundu by'abantu okusobola okuba n'eddiini ye okujja okusobola okujja enfoosinga n'okwezaamu amaanyi singa eddiini y'omuntu okugitambuza olina kusooka kukola musango kuzza musango osobole okutambuza eddiini yo ezo eddiini baziwere mu uganda n'enzikiriza ezo baziwere mu uganda n'obusamizi obwo bakugje mu uganda kubanga lwaki okusobola okutambuza eddiini yange nyina kukola musango oba okuzikiriza obulamu bw'omuntu so eno enjiri gye tugenda okubuulira ejja kutuyamba kubanga abantu bajja kumanya nti osobola okumalawo ekizibu kyo ng'okozesa amaanyi ga katonda ag'okusonyiwa okusaba okwesiga katonda n'ebirala byonna bw'ogende w'omusamize akozesa mu uganda yaffe tukyanyiga biwundu mu mitima gyaffe ebyokufiirwako sipiika wa paalamenti honorable late Oulanyah era nsaasira bannayuganda bonna era tusaba katonda atuyambe tuyite mu kino era asobole okutuyamba okukiyitamu era uganda neyongera okudda mu maaso tuva mu biseera bya covid covid alabika sitakyali w'amaanyi nnyo naye ate ebiwundu byalese n'okufiirwa kwalese kungi ddala mu kusaba ne mukweteekateeka mu mutima ng'abasumba tuwulira mukama atuyise okugolokosa uganda okuva mu mpewo eyo eya covid covid alese bingi nga tebiteredde ensawo z'abantu si nnungi amaka g'abantu gatabuse abaana abamu tebasobole nakudda ku masomero bali mbuto n'ebira byemumanyi ebibijjidde mu covid n'ekkanisa ya kristo naye bali tesaba kumala myaka kumpi ebiri so tusaba katonda atuyambe nti omuyaga covid gwe yaleeta ne gujjawo obuwanguzi bwe twali tulina katonda atuyambe tukomewo nate buto tukole ebintu ebinene mulinnya lya mukama waffe yesu naye abantu tebasobola kweyamba buli nsonga beetaga katonda katonda atuwadde omukisa ogw'okulaba obusobozi bw'okukuŋŋaanya bannayuganda bonna nga tobakuŋŋanyiza mu bitundutundu ebikola uganda uganda erina ebitundutundu regions 14 ezikola uganda katonda atuyise tugende mu buli kitundu kwebyo 14 nga tukolayo enkuŋŋaana ennene ddala ezigenda okuba nga zireeta region namba kitundutundu kiramba okubeera wamu nga tukola ku nsi ezirimu okusomesebwa so sikubulya bubulizinjiri zokka okusomesebwa okuyamba abavubuka okuyamba abakyala okuyamba ab'omu maka tugenda kubatwalira engoye tugenda kubatwalira sabuuni sukaali kyemumanyi nti ennaku zino sikyanga okufuna ebintu ebityo okubakulisa covid n'okubagamba nti katonda afaayo gye muli ate katonda ayagala tetukozese obulamu bwaffe okuzimba ebitundu byaffe ne uganda nkuŋŋaana zino zigenda kuba nga nnene ddala era zigenda kuba nga zirimu n'ababuuliza abalala abatali nze nzekka abagenda okumuperekerako nga apostol alex mitala pastor laban jumba pastor alex mitala mwogedde pastor nicolas wafula pastor peter emyawu pastor tom wakere okubeerira n'abakulembeze abalala ab'amaanyi betutunulyanga nga beba
beba kama baffe mu mwoyo oba basumba bannaffe abakulembera ekkanisa ya Kristo. So n'olw'ensonga eyo tusaba Uganda yeerabire ennaku embi zetuyiseemu. Tuli mu mwaka mupya, COVID yaweddewo, tukkirize Katonda nti akyasobola okuzimba amaka gaffe, obulamu bwaffe n'ebintu ebirala byonna. Era kaweefube ono agenda kutuyamba okuzimba eggwanga nate, okuzimba eggwanga yaffe nate, kubanga singa omuntu alokoka azimba eggwanga, kubanga tagenda kuddamu kubba wadde okutta, tagenda kubanga yasalako abantu ebitundu byabwe eby'omukyama, kubanga kati yeewadde Katonda. So mungeri efaanaganako bwetyo, tugenda kuleetera okulaba nga okuzza kw'emisango mu Uganda kukendeera. Okuzza kw'emisango kugenda kukendeera kubanga tutunuulidde abantu nga kitundutundu kya kakadde ekigenda okukungaana okusobola okujja mu nkungaana bweziti. So twebaza Katonda olw'ekyo. Olukungaana n'olugenda kubeera Kagadi, mu tawuni ye Kagadi, ng'ennaku z'omwezi 5 ne 6 ne 7 omwezi ogwokuna. Tuuzaayo wiiki nga emu oba n'obutawera. So mu biseera byetulimu kaakati twetaŋŋaŋŋana, kyokola bane ne fraternities zaffe zonna ez'abalokole zikwataganidde wamu ogenda e Kagadi. Kati nze ndi Ssenyonga, musajja Muganda, ŋŋenda Kagadi. Tugenda kutwala ebiseera byaffe ebimu mubiraba, tugenda n'abantu bangi nnyo, abamu Baganda, abamu Bamwankole, abamu Bamubujisu, naye tugenda ffenna kwagala bunyolo. Lwaki? Tulina kye twogera wano. Uganda tetukyasobola kukkiriza kwawulwamu lwa tribes. Tribes kyeki? Amawanga. Mujjukira nti kaakati enjogera eriwo era yeeyo. Tetukkiriza muntu kujja kutwawulamu mawanga na ndowooza na backgrounds na bidala byonna. Ffenna tuli Bannayuganda, tulina kwogera lulimi lumu era tulina okubanga twejja ku mize egy'okwawulamu Bannayuganda n'ebirala byonna, kubanga ffenna tuli baana banda emu.